kwetuwangalira mwebale nyo kubanga mutugoberera empaka zaba Miss Kadama nchidam lero ba Miss Maid abawala abakolere bulaya mwebale kubanga ma participants abalonzi tulonde no mutima gumu to have fun just to have fun okulonda kwa nsi yonna era nga leo tutandika ne banafe aba Saudi tuina abawala 10 ku timeline kusawe mu mja kwa mbalaba launch ya fengi bayo kakati nabadeko ne manager Francis Kamoga kukabaga manager inoba mubeda wakuba fresh dad omukulu hitmaker wa maziki huyo wetegeleza nya katambi yako ngaba pereza jukira okujja kwa fresh dad ku map kusude fresh kid sima bachi muchigoberedde ochitegera songa ate fresh kid ne fresh dad singa byegatta ne bafulumira mu Texas ate bandi bade massive shani bade kizibu nyo ne kati onali mu jebaita bad character ya kalifaganaga onali mu Texas omwana bade nyo ku chat ndiyo omwana agenzo okuvebula yanga tata atufukide ekizibu wetuogerera kati bogera ku mazike fresh dad erinya lya ina lisigira fresh kid akasera ko kati nkulabira manager ngali mu kubo bwama anti omulabo amwogereza amwa yebgana ngalash toja ngali nga musaba amugamze ewandi vude wa bad character noja ne weyunge no mu Texas ne tuchikupa olabotya era manager landa benti mutunuza mu kamera nansonga mudangamba ema tunonya mazike so atenga mazike baina gano nyiza mushi mu Texas entertainment so ugweza ko kulaba zoko rabeka ko katono Ah, movie take the blue genie. So, Lenga, omusajja ono okutandika okuyimba, fresh dad. Nabagambye, abadde bawakanya okuyimba kwenga cuts. Mumuleke omusajja ayimbe, tajja kuwangala nnyo mu kisaawe. Myezi ene etaano ajja kuba avuddeko. Bwaba akoze obukadde bwa ataano, akaba agenze. One, omusajja ono okuva lwe yatandika okufuuka omuyimbi, obulamu bwe bwakyuka. Mubulabye afunye ssente, afunye emikwano. N'entale zibadde wakati we ne manager zakendera. Omusajja ono yali desperate ku ntandikwa nga talina kyali. Kati ngalaba omwana is the source of income wasobola okujja ssente. Okitegeera? Naye kati okuva lwayingira music industry ate kati atansa otuukiza obuvunaanyizibwa bwe ngaki ng'omuzadde kati ate yalina ssente z'okulabira si omwana. So omusajja ono you know, chance eno mugimuwe akoleremu ebirungi n'amawuuno azimbesa alumiza bere wakabi. Okubeerayo ku industry kiyambye nnyo n'omwana we kubeera nga pressure mukendeddeko n'ebiri byonna byonna okuba ng'alowooza ku 10-20% gye twamuweeyo tacyagirowoozaako yeebeerere muzamunesia wave n'abeera ng'akuba miziki gye kiro nadda ng'ayinamu ekyataano kye juzi yali ku comedy fairs emamu milioni 2 ekiro kimu n'agenda ku wave n'agenda ku amunesia nadda ng'ayina emitolo nga nkaaga so okitegeera so omusajja ono okubeera ng'ayingidde music industry tajja kuwangala sagala mukyesibeko nnyo nze nange kyo nkimanyi naye mu mwaka ndeke kaaliwo ako myezi gye n'etaano akikubemu obulamu bwe bukyuke atalabire mutabani we ndowooza kye kyandisinze naye nga ye manager yenjogera ne tata fresh kid erabika ewe emwetaaga kudda mu ki mu Texas baleme kucompitinga ki naye nga ekituufu kiri nti believe me or not tata asudde omwana ebyaddala omwana takyali ku chat nga tata so that is the case naye nga olimba mazike ne video yebaagi shootings edda anytime egenda kuba efuluma kyekyo kalifa kyakoledde omusajja oyo so that is it mwebale nnyo kubanga mutugoberera ligayo kifisala bawo mbagala nnyo